Tuli ku Jinja Road, this is Jinja Express, ene town ye Mbarara, Mukono. Wobo akava Mukono, this is the town. It is so busy, ndo zangaye mojiraba. So tuli ku Jinja Express, Mbarara, ene ye town ye Mbarara, Mukono. So, SKT hafe, oyambukira wano, kuchikubo chinonga wola babuoti. Oba ku kamera waliwo kamera wano oyambukira wano ku SKT yaffe then n'okubukako kilomita ziri bbiri n'ekitundu okutuuka ku site. So SKT eri so busy town eri so busy nga wogiraba kitundu kiri so busy waliwo factories abantu abasinga mumanyi yeeno. So katugende ku SKT yaffe ate tubeere nga tukulaga kiki ekiriwo ekipyo olwaleero. It is a beautiful day tukomyeo ku SKT yaffe ye Mukono Mbarara ku Jinja Express. SKT eno nakugambye nti market value ya wano ya milioni 25 kubanga kinyana mpindi tunawo SKT ya Jomai ngateyo aweri eri ku lusozi ngate ne wansi waliwo olwazi naye ngayo bei ya milioni 25. So fe wano SKT twalese bei ya busubuzi ku milioni 2 wabula milioni 2 kigenda kusinzira ensasura yo nti wonoba osasudde mu banga litasuka miezi 3 ogenda jigula ku milioni 2 gwe alina ebiroto bya kusasura SKT eno ku miezi 5 obutasuka miezi 6 obakale miezi 7 kitegeza SKT eno ploti ogenda jigula ku milioni 2 mu 3 but SKT Masavu eri ku lusozi eyimiridde kilomita ziri tubale roughly 3 kilomita 3 okuva ku main road kakitegeza kaboda tukabalire nusu 13 being nti waliwoko akasozi jukira nti pichu obo vuga ngoli mugia nene amafuta gabera gagenda nyo. So SKT tujibalide boda ya 3 then okuva Mbarara wali Mukono paka mchibuga nusu 15 that means ugenda kuba wetagisa nusu 8 ngoli waka ewo naijangu ufune ploti wano ku lusozi na ubereko ku kitundu ekiriranye abagaga oba kitundu kyakulakula neda era nga wona walaba side eri waggulu nti ebitundu byo byakulada era ka neighborhood kamanyi nnyo. So jangu ufune ploti n'ekyapa kyako ku milioni 2 gwatasasula obutasuka miezi 3 milioni 2 mu 3 gwagenda okugula ploti okusuka miezi 4-5 paka mukaga. Kale lero tugenda ku practical nakugamba ebyange sibisoma mu katabo ntate simanyi gipiri and labongo simanyi bino byabatsomesa maomao why did the bantu migrated from ABCD to D ebyange bya practical tuli mu lab tugenda gata positive plus negative to find light physics why chemistry. So njagala okwate kadiyo ATM kadiyo ngeno yange jorabye oba ya Equity oba ya bank yona jolina oba na DFCU oba olina Centenary oba any bank ATM jolina njagalo jikwate onkolere chintu chimu njagalo kwate ATM eno ogende ku ATM oyimire ku ATM gamenti oteke mu kadi eno ngo kimanyi bulungi nti tolina ako sente katugezo na ke mitwara 2 zezasigalako nadala kino njogera kumwe basalale anaz kuba olusi omusaala we gujja gwona ogukwejulako n'osigaza ka emitwalo 2 gikuma kadi kwata ATM eno ogende ku ATM ogiteekemu ogambe nti njagala okuwithdrawinga emitwalo 5 naye ng'okimanyi nti ATM eriko emitwalo ako 2 oba ogambe nti njagala kakadde ATM kyagenda okugamba genda ogamba sorry you have insufficient funds on your account ejikasuke Echa ATM hatu mja kwe kwa samugambe ebyo ATM ya bantu bakola mu government byamwe ba businessman oba women muna mu kasent tufuna musala kwate simu yo jodi na mungalo smartphone oba akapesa akatini ogende ku mobile money ngo chimaye bulungi tona ko mitwalo jiwera 3 bagambe mpaka kadde oba mitwalo 7 kale ngo chimaye tona ke mitwalo 5 gamenti mpe mitwalo 10 withdrawing eko kitegeeza tebagenda kuwa sente tezigenda kuvaayo kino kiddawa
Tosobola kubanga towasiga nga toyagala kukungula. Tosobola kubera nga towasaving nga oyagala kuwithdrawing. Tuli fena. Tosobola wetudde mu real estate. Tosobola kubanga tolina poloti gye wagula. Gwe noja noyimira kati tugeze ku kino estate nogamba nosonga nogamba ya 5 ku 10 yange yanja kuzimbamo enyumba y'amaka oba ya kalina. Kitegeeza nti obeera ayozeza noyanika mutaka. Yafane ya sike njawulo zero. Soko saving. Wono mara ku saving agenda ku ATM withdrawing chwa saving chija kubeera yo. Kino kitudiza mu bulamu bw'ensi eno nti tolina kintu kyogenda kufuna nga toteeseemu. Kitegeeza ekintu kyonna okukifuna onokusacrificinga onokwewaayo neweerumya n'obaako target y'ekintu ky'oluubirirwa. Obanga emu yakusavinga 5,000 omwezi oba 10,000 sente z'ofuna manya nti kati we nzija kuzona zino ngenda sigaza 5,000 ze mba nsavinga mu myezi ebiri. Nja kuba ne sente bwezi yebeera target yo. So mbuza gwe andaba olwaleero target yo ng'omwaka 2024 agenda kugwako ki? Answer ogirina nange yange ngirina. Nsuubira tula wansi wefumitirize odde ku biruubirirwa byo odda ku goolozizo manya target mu bulamu guno omwaka guno omwezi target yo kiki ky'oluubirirwa okufuna. Katwegeko mu video eddako. Welcome to the channel. It's a beautiful day. Tuli mukono Mbarara Jinja Express over highway. Tukomyewo nate okusokola abantu estate eno tulina era studio ekipya kye tuyize nakyo. Nkusaba muganda wange atwegaseko olwaleero ubeere nga otugoberera bulungi owuliriza ate osobole okuba nga tuyigira wamu. Of course twasooka ne tujja n'embalaga nga twakasenda ettaka lino nga tetunaba kuyisaamu amakubo. So video yaffe yasooka ku mukutu abantu mwajagala nnyo era mwagamba nti mwama saba este ekkubo eryo twalirindirira nnyo. So nkwatireko mmale okukola nti ekkubo eryo mwalirindirira nnyo era nga wenaleeta estate eno twafunayo bannayuganda 5 abegatidde awamu okuva mu United Kingdom oba UK. Bannayuganda abo ne bangamba nti mwami Masaba tusimanyo okusomesa kwo era tusimanyo emirimu gy'okolera bankuba kye yabali mu diaspora era ne bangamba nti bingi bye tukuyigiddeko ne bangamba nti sigala ku mulamwa gwe watandika nagwo okusookola bantu usomesa bankuba kyeyo banno butya we basobola okuinvestinga ssente. So bannayuganda abo abataano be sitagenda kukwatakiriza amaanyi bakama bange muli London mwekolamu akakundi oba kye nandiyise partnership. Kwegamba ndowooza omulanga gwange mwali mwagula nabagamba nti guno omwaka ndi mukuteekanyo emphasize ku partnership. Okay, abantu abaagala obumu okwegatira obumu ne mbagamba nti mukolagane mwabaagala real estate mujja kujja muneebuuzeeko nze nja kuba mbasomesa then mwenamu abaagala okuinvestinga mu bintu ebirala namwe musobola okwegaata ne mubaako ebintu ebirala by'okola ki bye muinvestingamu. So baganda baffe abo ne beegattira wamu abantu 5 ne bagamba nti twagala poloti 5 poloti 5 nga zonna ziri wamu. Okay, kirungi estate yabadde ekyali mpya nenkwata sketch nenjibawa nimba poloti 5 kitegeeza baaguze half acre ne decimals lafure baguze decimals nga 6. Okay, so wetoga decimals 6 twakitegeeza tuli mu poloti 5 5 ku 10 poloti 5 nawe estate ogiravu Masavu Merere era wano mugezi bo abagezi babeera bakitegeddedda kubanga ze nakugamba woba tonabakungulako buuza ku muntu omugambe poloti mukono Mbarara ngerukasozi n'ekyapa sente meka agenda agamba 2,500,000 ku 3,000,000 kuba wali kinana mpindi tuna estate ya Jomai agituna 2,500,000 nga ate jukira yo ya Lwazi nti oba ogenda kuzimba ogenda kulokota bukolokosibwa oti otekeko omusingi naye of which fe yaffe estate yo eyimiridde bulungi eri wakalu nnyo. So baganda baffe abo kye bakoze ano bagamba nti mwami Masaba ffe tukusibyeko sente poloti zaffe 5 zibeeraawo. So
Kyenakoze ebyapa byabwe byona ngenda biteekako caveat. Oba mupula ploti zamwe zonna ngenda ziteekako caveat, lino lyekkubo nga bw'olaba lijja bwe liti ne litwawula ne ligabirako wano ab'ekyemanga ate ne liddamu ne ligenda straight erigabira kyemanga n'eno kyengulu, tunamu amakubo ga mirundi ebiri. So nti estate ngenda kiteekako ki caveat. Kaakati bano oba kye baakoze era bano babadde ba student bennyini baagambye nti maama Saba ebigendererwa byaffe bya ploti ezo si nti twagala kuzimbawo, ffe ngaffe abeegattidde wamu United Kingdom Association ebikoze bitya ffe bannayuganda ffena abalina ebiruubirwa bye bimu, twagala ettaka eryo tugenda liteeka awo ku myaka etaano nga tebalikwatako tebana just okujjako tunaafuna muntu alimiramu kubanga bali bweru tebajja kubeera nti busaabajera kusigala under Masaba & Sons. Bagambe ffe estate ettaka tuliguze kyusa ebyapa obituse obiteeke mumanya gaffe ate obiteekako caveat. Kitegeeza ettaka eribaako caveat tewabaawo muntu yeena ajja n'akola ki n'abanga alikwatako. Zino zonna ploti zozamulabyewo. So nayagadde nnyo enkola yaabwe. Kati kitegeeza nti omuntu aguze wano ploti esaawa zino nagambye nti market value ya wano ya miliyoni 2.5. Tulinamu enkola ya mirundi ebiri. Ugwe agenda okusooka okukola ki? Agenda okusooka ensasula ya ploti like wokwatako miliyoni 10 nga balansi osomesasula mu myezi 3, kitegeeza ploti ogenda gigwa miliyoni 2. Tuli ffena. Then gw'oba omanyi nti oyagadde awantu wano naye nga osuubira ssente mu myezi 3, 4, 5 ku mukaaga oba otasuuka myezi 6 oti ogenda gigula miliyoni 2.3 kuba twalese miliyoni 2 nga twate twagala basuubuzi abasasula kaashi okitegere naye oli wabeera n'15 ze 13, 12 tutyakuwa ploti. So kyetwagala nti estate eno egwe nakugamba wene siba ku kintu nze ndebye estate dira myaka 15 ekintu nkitegeera bulungi nnyo. Olabanga estate ngitimbye emirundi 3 mmanya erina omulamwa okitegeere, estate mmanya erina omulamwa. So njakwebaza nnyo bakama banga abanteesemu obwesigwa okubeera nti mukola projekiti zamwe nange bino bye twagala. Mufu kyotandika okuzimba ennyumba gy'otagenda kumala ssente oziteekawo myaka 3 ennyumba tegwa ssente oziziise ng'ate ne woonaoyagala okuzimba ennyumba yo okugitunda ng'erikola puleeti ogiteeseemu miliyoni 4 nga tewali agenda ogigula okitegeere. Ennyumba emale ku katale omwaka mulamba kitegeeza ne price value depreciating egwa. Lwaki tusooka kuleeta ssente zo n'oziteeka mu kintu ekikalu bwe kiti n'okiwa obudde ne kikula ne kikukolera ssente n'otandika okuzimba nga weetegese bulungi okitegeere. So estate yeno mugirabe eri wakalu nnyo, ploti tukyazinnawo, estate ekyali empya, demarcation zaawedde, amazzi gali kumpi, amasanyazi gowe gali, muti gumugwoka era ndowooza we tunaakomerawo tujja kubeera nga tukoze eki nga amasanyazi gawe gali. Gwayagala sikinoomu naawe nkwaniriza saagambe nti olabika omwami Masaba ayagala beegattiramu bwoka nedda, naawe ayagala sikinoomu naawe jangu onoonya ploti oluusi kuzimbamu makaago. Ploti eri mu kifo ekisirifu kiyoyote obulungi ngena neba nebahudusi nti oguze weka mu kisiko eno estate. Nabagamba only deal with estate zoka zendiringa nazo. So naawe jangu ate jukira ogula ploti nkuwera ku pulaani ya nyumba ya bwerere ne biyokyo in case wene ekyotu kya kuzimba woba toyagala kuzimba ploti ejasigala nga eri mu mikono gyo ate n'oba toliwo tujasigala nga ffe abagikuumye ate nga ffe abagirabirira. Tewali muntu yenna asobola okujja n'asaalimbira ku ploti yo
n'agamba nti eno poloti yange, okitegeera? So n'olwekyo gwe weesige Masaba & Sons ye kampuni olw'okuba nga eyamba bankuba kyeyo okubaguza amataka, okubazimbira amayumba, ng'ate tuyambako abo abaagala okutambula okugenda mu nsi z'ebweru, Middle East ne Europe countries ne Schengen, kulaba abantu bakolera ku paperwork. So toli kugoberera abantu bakyamu, wabula oli mu kugobera abantu abakugu mu buli kyetwogerako. Okay, so tulambudde fwena, nsuubira Katonda yakusobozesa n'okola akasente ako, yabeera omu ye Katonda agenda kukwatako. Ukwate namba y'essimu eri ku sikuliini 0784051686, enamba yange CEO oba oyogera nange, jangu twogere. Inbox ebeerayo omuntu ku muntu, kyetunjogedde naawe tewaba muntu mulala akitegeera, tuba twogedde abantu babiri. Jangu nga omutima gwo gusazeewo, jangu nga weesalirawo, nga togenda kusooka kusindika maama wo ali e Butambala ajja kubalira akulabire valuator ke mukono. Kwegamba nga afa abali mu kibuga oba abali mu business totwesize, ate ne weesiga maama wo oluusi atali mu business, oyinza okumekeeza nga ate oyozeeza ate n'oyanika mu ttaka, ojja kuba ofuna, tojja kufuna kyoyagala. So mwebale okubeerako, tukyaleeta bingi nnyo. Then estate njala tugimalewo, it is possible. Wembala abalamu ndoza tunako plots nga 40 kwaza abadde eka mukaaga, ate eka mukaaga juka buli eka tujja mploti 8 so okuba maawo. So kitegeeze nti bakuwa kye baguzeeko 5, nina omwanyi nazaali Saudi Arabia naye yaguzeeko emu. Tokwa sikyaddamu kunyooma bantu bali Saudi, nze mwazi mmenya, nali mbayisaamu egaali nga nkyali kata, naye ate oluvanyuma nentegeera nti bannange bangamba tonyoomanga kyezinze. So wetutyo wetulabise, mbagaliza olunaku olungi, nkwagaza byonjagaliza, jangu tukulaakulanire wamu. Ekisinga obukulu sente zo zinvestingi otya? Tomala gabuukira buli muntu nti lw'okuba omulabye sooka onoonyereze ku muntu. Togwira bantu lw'okuba batunda kya layisi. Togwira muntu lw'okuba batunda kya layisi. So kale mbasibudde, enamba y'essimu yeeyo, jangu inbox. Ali ekata, ali e Dubai, ali e Germany, Iceland, France, Netherlands, Switzerland, abali mu Canada, abali mu America, abali mu London, mwena mbakowodde mujje mugule ettaka lino ddungi nnyo, ate nga bei iri affordable, very affordable okusinziira ku bya bulijjo. Mukama abankuumire, emirimu gye mukola agigabirize, agiteekemu omukisa, n'essente z'ofunye oba investinga zibeere nga ate zizaala, ziveemu ebibala. Eno institute ate wali waggulu tunawo essomo lye bayita Seeta High School. So okugamba ekitundu kyo kyakola dda, just twagala okuba nga ate yeetaaga area mu kitundu muno, jangu otweyungeko. Bakama bange mbasabira mikisa myereere, abaguze poloti 5 ku estate yenu.